Nako lwalero nina musawo luti ya kisambira era tugenda kwogera ku mbeera kisoboka omukyala gwebaalongoosa okuddamu okuzaala awo wetugenda okutandikira mbulire kisoboka omukyala gwebaalongoosa okuddamu okuzaala yewe kiba kisoboka biki omuntu by'olina okukola ekintu ekyo kibeereko n'egyesobola otuukirira ye paati eno oba kino ekintu okulaba nti omuntu oddamu okuzaala omusajja olina paati gy'olina okwenyigiramu oba so ndina musawo Lukia salaamu aleikum musawo aleikum salaamu amanya n'eddoboozi musawo Lukia sambira mwami medi tuyina kye tuyita trial of labor following cesarean section era ekyo kyekimu tukiyita vaginal delivery following cesarean section nti kisobokera ddala omukyala okuzaala omwana we normally ngeyasooka baamulongoosaamu alina kuba omuba aba asooka okay. Mwami Medi abakyala balongoosebwa oba ebbanga ery'emabega baalongoosebwa olw'ebizibu ebitali bimu ebizibu bino era nga ennongoosa zino engeri gye baabalongoosaamu baakiyita emergency cesarean section nti olw'okuba waaliwo embeera eyali egenda okutwala obulamu bw'omwana oba obulamu bwa maama oba bonna omusawo okwolwe eyaliwo ng'omukyala ono ali ku lubuto olusooka oba olubuto lwe baamulongoosezaako n'asalawo n'agamba omukyala ono tumutwale mu kasheeta oba theatre tuggyemu omwana ono asigaze obulamu n'omwana nga mulamu okugeza waliwo abakyala be baalongoosa olw'ensonga gye tuyita cord prolapse nti we yali ali mu leba ekirira kyadda waggulu w'omutwe mwami medi condition eyo omusawo waakuba omukono n'alaba ekirira nga kikoze eki kiri waggulu w'omutwe ekirira ekyo kisobola okuviirako obulamu bw'omwana okuggwaawo omwana asobola okufa olw'ekizibu ekyo so omusawo n'agamba katugende tumulongoose tutaase obulamu bw'omwana waliwo abaafuna ekintu kye tuyita fetal distress oba omwana ng'akooye olw'embeera ezitali zimu omwana n'akoowa omwana w'abeera akooye asobola okufa w'otamwanguyira so waliwo abakyala abaalongoosebwa olw'ekintu ekyo waliwo abakyala abaafuna kye tuyita failed induction of labor nti omukyala yatuuka ku 42 weeks nga tawulirangako kisa kya mwana oba kiruma kitya we yagenda mu ddwaliro abasawo ne bamuteekako ebisa stilu ne bigaana omwana oba n'atandika okkoowa ne tulaba nti omwana bakoze eki bamugyemu yali emergency waliwo abakyala abaalongoosebwa olw'okuba yali alina kye tuyita second twin oba retained twin yali asitudde abaana babiri mu lubuto omu n'amuzaala nomali oli omulala neyeebakamu waati neyekiikamu okutaakiriza omwana ono ali mu lubuto omukyala ne bamutwala mu kasheeta ne bakola ki ne bamusala waliwo abakyala abaafuna kye tuyita placenta abruption nti placenta oba omwana ono ow'emabega yaseparatinga prematurely omwana omukyala n'atandika obuliidinga omukyala ono we yabuliidinga ne tulaba nti omwana bakoze eki bamutute mu theatre omwana bamugyemu kuba kaali kabonero kabi nti kasobola otwala obulamu bw'omwana n'obwa maama tuli wamu yes waliwo abalala nti baafuna ki CPD kefalo pelvic disproportion olw'ensonga nti waliwo embeera nti omukyala ono omwana gwe yali asitudde yali munene we tukompeyaringa ku outlet oba amagumba oba gagenda oyitamu omwana ono ng'omutwe munene we tukompeyaringa n'amagumba ga maama tetugambye nti maama yali mufunda oba yalina contracted pelvis maama ayinza okuba yali adequate ng'amagumba
malungi si mafunda gamalabu mazi wabula ngo mtwe gw'omwana ki munene tasobola kola ki kuyitamu ne bakola ki ne bamulongoosa olw'ensonga ezo abakyala bano bakomyewo be bali mu kubuuza musawo sisobola kuzaala normale bulungi nesili ko mwana wange kuba amanyi ngalina yes kyekyo kye twagala okola ki okulaba omukyala ono asobolera ddala okola ki okuzaala omwana percentage eba ebitundutundu ku kikumi abaana bitya kikumi ku kikumi kinaana ku kikumi ataano ku ataano ebitundu nkaaga ku kinaana abakyala bano basobola okuzaala ate era we bazaala tebafuna complications za amaanyi basuuka bulungi wetukompeyalinga ku mukyala ono eyazaala olwasooka ne bamulongoosa n'addamu najja ng'ali lubuto ne bamulongoosa ogw'okumeka ogw'okubiri bano be balongoosezza omulundi ogusooka then naapushinga bulungi normally awona mangu tafuna bukalubirivu bw'amaanyi wetukompeyalinga nono gwe bali mukuddamu ekisa ekyokumeka ekyokubiri so mwami medi wewabanga ekyaviirako okulongoosa okw'omukyala ono si kyekiriwo kati ku lubuto luno omukyala ono asobola okukola ki okuzaala ekisooka omukyala ono waabeera nga talina placenta abruption nti nabaana teseparatinze prematurely n'alebbalinga bulungi asobola okuzaala normally ekyokubiri omukyala ono singa wewaawo bamulongoosa ng'asitudde abaana babiri saawa zino asitudde omwana omu asobola omupushinga bulungi tuli wamu asobola okuzaala kuba muli yalina babiri owookubiri na ngaze bubye mu lubuto ne bamusala naye this time around ainoomu asobola omuzaaleazaale bulungi then omukyala ono waabeera talina ku lubuto luno talina kyetuyita placenta previa mwami made placenta previa kyeki tumanyi bulungi nti omwana ono owookubiri wetuyita placenta alina okuba nga yeekutte ku bisenge bya nabaana waggulu kyetuyita fandas naye placenta previa tulaba nti omwana ono owookubiri placenta yeekutte wansi waabeera olubuto ono omukyala ono lwasitudde omwana ono owookubiri yeekutte waggulu omukyala asobola okuzaala bulungi ate n'asuuka bulungi n'ataba na buzibu bwonna then omukyala ono waabeera ng'omwana gwasitudde si munene mwami medi saawa zino tugamba nti omwana alina okubeera wakati wa 2.5 above 2.5 up to around 3 to 4 kilograms omwana ono waabeera nga si munene asobola okukola ki okuzaalibwa bulungi yadde ng'omukyala alina ki olukindo so kisobokera ddala omukyala okusindikira kuki ku lukindo then n'ekirala tulaba nti omukyala ono tukugamba yisaawo emyezi 18 nga tonnafuna lubuto luno abakyala abamu ayinza okujja n'akugamba musawo bannongoosa naye olw'okuba nayita mu bingi neŋŋamba kantuulemu emyaka emeka esatu gw'owatuulamu emyaka esatu osobolera ddala okuzaala normally lwaki nti kati uterus skeno ekutte okitegeera ali abavu the 18 recommended months oba okitegeera ekitegeeza ngo nazaala normally toyisaawo myezi ebiri mwezi gumu ginakuba myezi mmeka n'okugenda waggulu wegibeera wansi wa myezi 18 ne leba nga tennatuuka osobola okuta olukindo lusobola okuta naye kati wano myezi 18 n'okugenda waggulu tulaba nti wako tewali intactnabaanayo newanirira olubuto luno yogayoga paka myezi 9 tulaba nga oluzadde bulungi yes omwana ono
alina okubanga ali mu cephalic presentation nti yeebase bulungi. Cephalic presentation kitegeeza nti omutwe guli wansi, ebigere biri waggulu. Ekitali ku bulichi, bulichi kitegeeza nti omwana ebigere biri wansi, omutwe gulichi guli waggulu. Remember ina nesika, tojja sobola kola ki muzaala. Naye kati omutwe gubeera ng'omwana yeebase bulungi, ali mu cephalic presentation, buli kimu kiri okke, ebisa birungi, tulaba nti okola ki, osobola okuzaala ki normally omwana ono. Still omwana ono alina okubanga asituliddwamu ng'ali omu, ng'era we nagambye. Omwana ono alina okubeera mu bwomu. We babeera ababiri nga ku luli baakusala, omukazi wattu, guma okole ki? Ogenda osindika bakuziyemu abaana bano. We babeera ababiri, w'abeera omu, osobola okola ki? Okuzaala normally. Ye mwami mmedi. Okay, mwongere otugoberera n'okulaba nti mubeerako nenge gye musobola okusharinga, okusubscribinga n'okulikinga channel yaffe eno. Mutuwagire abali mu bitundu eby'enjawulo, mu bintu byonna byonna of course byetutuusaako engalo. Oba olina omuntu ng'ali alina ekirwadde ekimusumbuwa, enamba eri awo wansi, osobola otukoonako ne tubeerako n'ekitonotono kye tusobola okuyambako okusinziira ku kirwadde ky'aba alina. Kasita tekibanga kisoboka, kasadde kibanga kikaluubiriza omuntu oyo. Manyi waliwo abantu aba n'ebirwadde nga tebaagala kumanya kiddako, naye waba oli aliridde okumanya, so tusobola okwogera n'abasawo bafe abakugu, nabeerako nenje basobola okuyambamu omuntu oyo kasita aba nga ali willing okusharinga n'okwongera okubajjukiza nti mentor airport pickup wetuli, gweyagala ogenda ku airport, ava ku airport ng'oyingira eggwanga Uganda, nawe yagala ogendayo, nawe alina emirimu gy'oyagala okukolera wano nga weeyetaze ku mmotoka. Tulina buli kika kya mmotoka, emmotoka zonna kubagole tubeerawo, simanyi twetaaga okupangisa kugenda wano kukyakala zonna zonna emmotoka weziri buli kika. Mentor airport pickup and car hiring, emmotoka weziri tujja kubeera kuno gyesobola kikwasa. Mbede driving center tusangibwa Kyanja, era n'okubajjukiza nti gogomane platform enaku z'omwezi nga 2 mu mwenda mubeereyo. Medphones masimu malungi, gwe naye ndi etaze simu of course ayina ekifaananyi ekirungi ka capacity nga nungi, ate nga sina kindi, ebeera kone gyesobola okwasa. Jibuke fashion is Kamkam Plaza, Jibuke fashion is Kamkam Plaza, mwabagala design styles nungi, omwana yajja kuba akutosaako of course ebintu ebyo. Nawo musawo tutunulira nti waliwo abakyala nga ye yalayira nti nze ndi wakiso, era nga ne bakyala banne bamu actually be basooka n'omugamba nti gwe oli wakusalwa. Advice eno omanyi tutera ne tufuna ebintu okusinziira ku bantu abatuliraana, olina okugambira n'agamba nedda gwe oli wakusalwa, gwe oli wakugenda ku kiso. Tuba amagezi ki okusingira ddala? Kakati waliwo ebintu ebimu nga Mukama ye yabireeta, si ku ntegeera yo gw'omukyala, n'omusawo akugambye nti oba okola ki oba okola ki, tojja sobola kusindika mwana. Kati nga we tulaba nti waliwo abantu abalina contracted pelvis, nti for sure we tulaba nti product, tulina ekintu kye tuyita product ne passenger. Product katugambe nti mugugu, actually passenger yali mukuyita, then tulina ne passage. Ekkubo buli we libeera nga funda, omugugu nga munene, tujja kulaba nti omugugu guno tegusobola yitamu. Era nga wookaka, tegujja kuyitamu, ojja funa ebizibu. Omukyala kasita musawa kasita otuuka ku myezi asoose naddala nga olubuto olusooka, otuuse ku muleba, omusawo akukubye omukono. Mwami Medi, ngenda ku divertingako okwo katini. Omukyala w'atuuka muleba first time nga wakayingira mu ddwaliro, omusawo ajja kukuba omukono, gye tuyita oba vagina examination. Ajja kukuba omukono ogwo asooke alabe oba leba etandise, alabe, ajja kukola kye tuyita internal pelvic assessment. Internal pelvic assessment ye yajja kufefeta alabe amagumba go mafunda oba si mafunda. Omusawo w'anaakugamba nti amagumba mafunda, ne w'olisitula papo muleeta tojja
kuzaala nomale. Okay. Ekyo tekijja kuvaawo era tekirivaawo. Mm. So njagala okwenkarejinga abakyala bano nti omusawo waakugamba nti amagumba mafunda tojja sobola kuzaala. Mm. Obulamu bwo bwonna. Mm. Kikkirize si bulwadde wabula Katonda ye yakola ki? Yeah, ate si gwe asoose. Mm. Ebintu bino oluusi bibeera mu families nti oluusi ne maama waakuzaala oba bajjajja oba akasaayako gye kaava. Mm. Nabo baali bayita mu kintu ekyo. Okay. So kikkirize bakole ki? Bakulongoose. Mm. Then mwami Medi, ensonga endala omukyala ono okwachivinga kye tuyita VBAC. Mm. Oba vaginal birth. Mm. After cesarean section. Mm. Omukyala ono alina okuba nga alina sikeemu oba bakamulongoosa omulundi gumu. Mm. Emirundi wegyeyongera waggulu egy'okulongoosa. Mm. N'emikisa egy'okupushinga wegikendeerera. Buli lwe bakusala ennyo, aha, emikisa egy'okusindika omwana gikendeera. Gikendeera. Okay. Ate nga ffe wano VBAC tugambye nti olina okuba nga bakulongoosa atirisi omulundi gutya? Gumu. Gumu. N'osindika bulungi. Bw'owebisa ebibiri wookaka n'osindika omwana. Mm. Ekinaakutuukako. Mm. Tonenya musawo. Okay. Omuntu asobola okuzaala abaana nga mukaaga nga bamusala busazi? Asobolera ddala. N'okusinga kaawo? Twenkalejinga nnyo abaana mukaaga. Mm. At least. Mm. Bana bataano mukaaga. Nga bakusala yasooka? Owookubiri, owookusatu, owookuna, owookutaano. Bonna nga kitono? Kale baana bataano. Ekitono ennyo. Ekitono ennyo. Kati tulaba nti mu system eno ey'omukyala okupushinga normally. Mm. Nga amaze ng'omulundi ogwasooka tukyale bamu operatinga. Mm. Omusajja alina okyenyigiramu okusobola omulundi guno ogw'okubiri okupushinga normally. Omusajja alina waayingiriramu awo okuyamba ku mukyala oyo. Era njagala okubira omulanga guno. Tulina kye tuyita male involvement. Mm. Matano. Mm. And child care. Mm. Tuli ku emphasizinga nti omukyala tuli mu kusipeesinga ebbanga. Mm. eritaka wansi wa myezi 18. Mm. Naye tuli mu era saawa zino. Mm. Nti omukyala w'abeera azadde omwami abaami bali bakulusanya. Mm. Ate ng'oluusi tebannaba kuwona. Mm. Nebafuna embuto ku fresh scars. Mm. Oba kitegeera. Mm. Buli lw'ofuna olubuto mu bbanga eryo nga terinnaba kugwayo. Mm. Obeera ofunye olubuto ku fresh scar. Mm. Olubuto luno buli we lukula risks nyingi lusobola okuta. Mm. N'ofuna uterine ki rupture. Mm. Okitegeera. Mm. So omwami wa omukyala wo time abe mugumikiriza. Mm. We wabeera nga waliwo enkola ey'ekizaala gumba musawo gy'alikomendinze. Mm. Gigoberere. Mm. Beera supportive. Mm. Actually muyambeko omuwerekereko ne muddwaliro mukozese enkola eyo. Okay. Asobole okusipeesinga omwana oyo for 18 months. Mm. Tusobole okufuna embuto olubuto olulala. Mm. Nga at least gap eno. Mm. Tujja kivinze omukyala ono akole ki asobole okupushinga obulungi. Okay. Siyogera bino olw'okuba nti nooba ki naye omukyala azadde obulungi asuuka mangu. Mm. Okusinga ki omukyala gwe balongoosezza. Mm. Olw'ensonga nti ne complications ez'okulongoosa nnyingi. Okay. Abakyala saa zino bali mu kaaba empiso zibaluma. Mm. Epidural anesthesia. Mm. Empiso zibaluma. Mm. For a long time. Mm. Abakyala abamu bafunye ebizibu ebitali ebyenjawulo. Mm. So omwami buli w'anaabeera mu class n'ayambako omukyala. Mm. Omukyala naye ajja kubeera bulungi. Okay. N'obulamu bwe bujja kuba bulungi. Waliwo akasemba k'olina obuulira abantu tuva wano? Mpozi njagala kwenka still munankani eno mu VBAC. Mm. Making a sure nti w'ogenda okuzaalira gwe omukyala. Mm. Eddwaliro lino lirina services zino theatre services. Mm. Nti balina we balongooseza nti nkesi wano kigaanye bakuyisaawo buyisa genda bakulongoose. Okay. Omusirisa waali. Mm. Waliwo specializations endala. Mm. Nga pediatrician oba omusawo w'abaana. Kati yabimanya ati ebyo omukyala. Mm. Era abuuza. Okay. Abuuza nti
kino mukirina kino wekiri kino wekiri okay. ne bamuwaki olukalala lw'ebintu bye oba services eziriwo okay. then omukyala ono alina okuba nga ali mu normal progress of labor tetwetaaga nti ate ebisa tebiriwo tukuteekako chupa y'ebisa omukyala alina agenda ozaalira ku lukindo oba agenda opushingira ku lukindo tetumuteekako bisa buli we tumuteekako ebisa nabaana ejja kuta afune rapture Rapture is an emergency. Era tujja komekereza nga tukuteesewa mu theater. Then matano age kikulu. Omukyala oyo agenda for this feedback. I know kubeera at least below 35 years. Tuyina kye tuyita advanced matano. Myaka. Asatu mu etaano. Tuyina kye tuyita advanced matano age. Omukyala buli wasusa emyaka egyo. Bino ebinywa oba masozi zaaleeguuka. So abe in the process of pushing asobola okupushinga ne water nafuna rapture yes okay ye byenyizemu avibaka oyina okulaba nti wegendereze nnyo obanga ogenda jikola olwembeera nti okwekudamu okuzaala normally naye toyina kubanga osusa myaka abiri mwemeka abiri mu asatu mwetaano oyina kubanga ati no nagenda mwembe oyina okubanga otuuse ebisanga webiri siku tete nkanya musimayi tumiteke kebisa azale normally bino kubanga webiri kubamba omuka kebisa atoyinza okumuletera obuzibu mweyembera med mentor mwongero tugoberera okusharing okomentinga nawe yagala okwogerako nange oba ne musawulu kya kisambira enamba eri awo wansi otukubirako notubulira kiki kyewetaaga wali ono endwadde nyingi nnyo ez'enjawulo ffe tuyinza okuba ne pulogulaamu yaffe nga tugamba twogere ku kino ekirwadde ng'ate naawe olina kyoyagala otubuuza so osobola otukona okweyo enamba nja kuleeteranga abasawo abakugu ab'enjawulo tunyumyemuko nabo of course okuva ku malwaliro ag'enjawulo nga we mbaleetedde rukiya nsobola n'obbaleetera omulala enkeera naawe nzoga medi kino ne kino ekirwadde kyemuba mwogerako of course next time omukama katonda abakuume kusubscribe nga kyekikulu okusharinga okomentinga lugomba ne platform ngenda kuzomwezi nga abiri mu mwenda omwezi ogw'ekumi n'ogumu jibuke fashion is ukamukamu plaza mwa basta abaagala okuba sitayiringa mu mbeera ennungi jibuke fashion is ukamukamu plaza mumulabirenga ddala y'omu